Kulokutano minister mbezo wechikula chaba antupisi mutuzo ya bitademo yungatu na yurekira mukabuga kenyendo. Division ya nyendo mukungwe okunulavu kaba suwa mbikumie visa tu okubambi tundu vya busoga. Abadibali mbiwa company ya AIM Global okubawe minimu choka. Nibatajifuna. Suna nchengenda gamba mama na tata. Kubanga balimi. Balimi bakuwa sente. $900,000 Chadira abamu kubakozi mu company yeno okutandika okukanda bazadde babavuka bana butisimbe bwensimbi nga bategeeza nga abaana baabwe bwe bafunye emirimu ekisasula ekiralu ngomazo sasula ekyende bakuwa username ne UG number ne password naye sikulimba nakamala ene emyezi isatu dashboard yange ne wagikeberako eriko 0.00 naze kola mirimu ate bangamba business open it kati awunenga netandika okutunula ne watu kubira obupira ku blackboard kati omugezi wa police mugwanga Fred Enanga mulukungano abanamulire ategeza nti bakakwata abantu musanvu okuva mu company ya AIM Global nga batebelezebwa okukusa abantu mu kiseera kino tuli mu kunoonya omwami gwe bayita Tarema Moses nga ye director abadde atwala ekitundu abadde ye director wa company eno mu Greater Masaka ategeza nti babakwatidde nga bakabba abantu abasukka 13 nga n'ekisinga okuluma kwe kusaba abantu ssente nga babasuubiza emirimu ne batagifuna kya mukisa muvi nti bano mu kugenda okuwandiisa bano buli omu badde bamusaba 9,000 mu kwewandiisa n'okufuna omulimu ogw'omulungi nga be basinga okuwandiisa badde bava mu bitundu by'Embale, Busoga, Bugisu. Enanga era ategeeza ng'ekiragiro ky'omukulembeze w'eggwanga eky'okuggyawo emisanvu gyonna ku nguudo zimwasanjala bwe bamaze okukiteeka mu nkola. Emisanvu gino gibadde gisoba 37 nga bagiteekawo okuva mu 2021 nga tugenda mu muggalo. Ku buli luguudo lwonna aba Integrated Highway Patrol kwe bali. So bano bajja kusigala nga bakola n'okulwanyisa obumenyi bw'amateeka ku nguudo naye nga tetutaddewo road block. So we mulaba omusirikale yenna ataddewo road block yonna mu kkubo mukube ku nnamba eno omusirikale oyo tujja mukangavula tujja mukwata tumubonereze ogezaako okujeemera ekiragiro eky'omukulembeze w'eggwanga. Ategeeza nti banoonyereza ku katambi k'abazigu abaali batambulira mu taxi UAD not nsanvu MP ababba emmotoka ku Edward Himbisa n'akuba enduulu ne babawondera ku pikipiki ne bakuba okubogoloza ng'abakwatidde ku luguudo lwa Northern Bypass ng'abantu bawamudde okulina abakazi. Himbisa kigamba nti yabadde avuga mmotoka ekika kya Toyota Probox n'asanga taxi eno ng'erimu abantu nga 6 ng'ambadde engoye za bulijjo kyokka nga balina emmundu ekika kya AK-47. Bano nti baamusalako ng'enjogera y'ennaku zino bweri okukakana ng'omu ku babadde mu taxi ayingidde mmotoka ya Himbisa ng'ekyamuyambye yanyize peesa eryamuyambye okusibira agambibwa okuba mu mmotoka one babawondera ekyaddiridde yalinnye pikipiki n'abagoberera olw'emmo ne yeesogga ensiko ate abasigadde ne babakiika okukakana nga poliisi bakutte. Abantu ababadde batasalikako musale baabamuddemu engoye ne basigala bute ng'ekibonerezo oluvannyuma lw'okukkiriza omusango okwenyigira mu bubbi ekintu Enanga kyavumiridde era bakinoonyerezaako. Tusaba kikomwe kuba bino ebifaananyi bino biswaza era obutambi buno buli yenna yenna eyalabikiddwa mu katambi ako ng'ali mu kusoomooza abakyala abaakwatiddwa n'okwanika obwerere bwabwe n'okukozesa olulimi olusisittaza bagenda kulondoolebwa okulaba nti bakwatibwa nabo bavunaanibwa. Suleiman Mutebi yakusakidde gule yino.